Abalungi ensamuso balaba Katonda omulungi yeebazibwe nnyo mwebale kujja nebaza Katonda leero nkutte obudde ennaku zino vidiyo tekyantawaanya okuva lwe nagizuula ngezaako okwanguwa nga ngisuubira okuntawaanya naye ngenda otuuka webale kunjagala mu mukwano nange nkwagala bannaye mwenna mbaagala nnyo Mukama waffe Yesu mwebale nnyo mwebalire ddala okunjagala era nange bwentyo bwe mbaagala nga nammwe bwe munjagala era nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa abanjagalire kyovula bwe mba mbasabira okuva ku ntobo y'omutima gwange njagala Mukama abakolere njagala Mukama abaagale nammwe musobole omwagala lwolwali ennaku z'omwezi ziri 11 ndi ku sipiidi kubanga ngoba budde olwali ennaku z'omwezi ziri 11 omwezi ogw'omukaaga omwaka gwa 2021 njagala tudduke sipiidi mpitirivu nnyo kuba ebyokwogerako tulina bingi nnyo njagala kwebaza Katonda kubanga wakisa nnyo abakuumye nga muli balamu bulijjo mbadde nzijano ne mbagamba bannange Mukama atukolera ebyamagero Mukama atukolera ebyamagero alina gwe yakoledde Ireland alina gwe yakoledde US waliwo gwe yakoledde gundi ab'e Uganda ne bagamba naye era akolera abeeyo n'omusajja atufera leero yakoledde ab'e Uganda ekyamagero waliwo we Uganda yankubidde essimu ne ngamba tusabire wano omwana waffe afa omwana afa bagenda mukebera bwongo omwana tayogera takola ki ali mu intensive care omwana agize bagambye kumukebera bwongo bagambye simanyi kola biki omwana tayogera tawuna tasje balinze gundi katono akatununsi ka wano mbu omwana tayogera omwana agenda kufa mwana myaka 2 bali Uganda outside zeruwero ne ngamba Mukama lwaki ne mbaweereza audio y'okusinza eri mu ddakiika nga 20 nengibaweereza ne mbagamba essimu eyo mugiteeke emitwete w'omwana mumutereke ennyimba ezo nti tawulira konze mugiteekewo tusabe n'okusaba ne ngamba Mukama oyo omwana gukyali mwoyo omwana w'emyaka 2 lwaki bamulongoosa lwaki bamutwala mu masannyalaze ge X-ray Mukama oyo omwana tumusabidde addemu ab'omulamu neneebaka omwana nazuukuka n'odda engulu yazuukuse n'adda engulu n'ayimba obuyimba bw'abadde ayimba ewaka ng'avuga ekipiira kye ng'abuuza maama ekipiira kyange kiriwa ne bakuba essimu ne bagamba pasita ne Uganda Katonda yatambudde gwe musituke munoonye Mukama bulijjo balowooza simanyi nno ngenda ne ngamba Katonda yakoledde weegende Katonda yakoledde weegende kati n'ab'e Uganda yabakoledde bulijjo balowooza mbu ebintu byakusaaka waliwo n'omulala yankubidde essimu yangambye bw'ati pasita okuva lwe wankubira essimu abasajja bantawaanya
buli sawa abasajja baŋŋambako ntambula baŋŋambako bankubira essimu abasajja banfuukidde abasajja ne mugamba nti kyewayagala kati kwabo kwoba olonda gwoba ofumbirwa bulijjo ayagala basajja mugamba genda bakugambeko buli wooyita kakati ataŋŋamba mbuno musabire essaala balekerawo omugambako nedda abo abasajja bakugambeko guma yessaala gye wayagala bakugambeko kubanga yabeeranga awo atambula tebamugambako konze lwaki tebakugambako ng'oli mwana wa buwala genda bakukwane mwe munaddeyo ne mutanoonya katonda abamunoonya bamulaba bayibuli bwegamba abamunoonya bamulaba nkusabire ki nawe kifune mu linnya lya Yesu nawe kifune mukama agaba waakiri agabako emmogolo waakiri akuweeko emmogolo nga sinatandika video ya leero nyinayo request oba kalango oba request waliwo omwana ow'obuwala ali mu struggle ewaffe e Uganda aludde mu struggle naye alina ekintu ekimuyinze yasabye okuyita ku programu eno ndaba ku programu eno bulijjo naye agambye bw'ati essaawa zino eza corona ze twayingiddemu asaba obuyambi ayagalayo omuntu omu asobola okumuyamba sijja mwogera linnya njaddi waggwe akkiriza omuyamba bw'obeerayo ng'okkiriza omuyamba gwe gwenja okuwa ennamba ye n'amannya ge mwogerezeganye ayina ekizibu ebirala byonna asobola obbiyiiya abaana n'ababeezaawo omulimu gwe gwafa olwa bya struggle abeera mu dduka babeera bamunoonya naye ayagalayo omuntu asobola okuyimirira naye n'emitwalo 2 gya renti azisasula buli ng'ennaku z'omwezi 8 kaakati ayagala okutandika n'omwezi ogujja nga 8 wabeereyo omuzira kisa ayimirire naye okumusasulirako ennyumba ya mitwalo 2 bw'oba gy'oli jangu mu kabokisi nkuwa ennamba ye bambi ataasibwe bw'obeerayo ng'oyinza okuwulira okulumizibwa kuno kwa mitwalo 20 buli ng'ennaku z'omwezi 8 ekyo bw'okimutaasaako ebirala ajja kweyiiya mukama abawa omukisa sijja mwogera linnya kuba saagala digira naye gwe anajja mu kabokisi ng'oli redi okumuyambako emitwalo 2 buli ng'ennaku z'omwezi 8 alina okuba nga asasula naye guno yagusasula kati 8 ezijja aba alina okuba nga asasula so bw'obeerayo bambi mukama ajja kutuweera omukisa bw'onooba oyimiridde naye mwebale nnyo mwebalire ddala kati ebintu bingi nnyo ebiri e Uganda njagala kudduka speed ekintu ekyasinze okunnyiza nabadde nkoze program naye waliwo omuntu ansindikidde akantu nabadde nyina program endala gye nnaze okuyogera saagala kudiscussinga ku kikabineti kya Museveni nakyogeddeko eggulo n'enkimala naye Museveni alina ekintu kyayogedde n'agamba bw'ati jjo Museveni yagambye bw'ati mbu naye yakoze nga Yesu bwe yakola n'alonda abavubi bajje baweereze mu gavumenti ye yalonze bavubi era n'akootinga n'ekyawandiikibwa mbu Yesu yalonda abatasaana sisobola kuleka Museveni kulinnyirira Bayibuli nga ndi wa Bible and politics teri musumba ayinza kumuddamu nze kaali mu kituli ekyo kanyimirire nkimuddemu era asobola okumutaaginga mu vidiyo ya leero mu mutaaginga oba mugimuweereze taddangayo kukootinga Bayibuli mu bintu bya kisiru taddangayo kwefaanaanyiriza kyatali Yesu yalonda abavubi lwa nsonga zino wammanga 1 kituufu Yesu yalekawo abaali basaanidde n'alonda abatasaanidde olw'ensonga zino wammanga abasaanidde nga ba Museveni baali bamaze okumesinga up ensi baali bamaze okumesinga up system zonna Yesu n'alonda abatasaana ng'alonze service delivery Museveni buli lwalonda okuva lwe yajja alonda ng'asiba service delivery alonda batasaana yensonga lwaki mbawadde ebyawandiikibwa bino wammanga nkuwadde Matayo essuula 4 olunyiriri lwa 19 Matthew chapter
4 verse 19 nenkuwa ne Acts of Apostles ebikolwa by'abatume essula 6 olunyiriro olw'okutaano n'olw'omukaaga olunyiriro olw'okutaano n'olw'omukaaga olwa ebikolwa by'abatume essula 6 sisobola kuleka Museveni kuzannyira mu Bayibuli bw'atyo n'atambula n'agenda n'abachwezi be nga tewali akimugambyeko. Yesu yalonda service delivery era yajogera yagamba bw'ati mulekeewo bino ebyokuvuba ebyennyanja ngenda kubafuula abavubi b'abantu okutandika n'olwaleero mubeera abavubi b'abantu. That is the service delivery. Era yatambula nabo ne batandika okwegomba okukola Yesu byakola era ne bamusaba abayigirize olumu n'abasabira ne bagenda nabo ne bagoba emizimu ku bantu. Service delivery. Museveni okuva lwe yatandika okulonda kabinenti okuva lwe yatandika okujja batandikirawo na kutubba. Yesu talina muntu gwe yabba. Yesu teyalonda babbi. Nedda ssebo, Yesu teyalonda babbi wabula Yesu yafuba nnyo okulaba ng'atereeza system. Kyova olabanga olulala nabasomesaako wano nti Yesu yagenda ne ku URA. Yesu yagenda ku URA n'abuuza Zaakayo omukulu wa URA nti ssebo gwe omukulu wa URA njagala ombuulire lwaki abantu bakomplaininga buli gye mpita abantu bakomplaininga ku misolo. Era Zaakayo ne yeetonda n'agamba ye kituufu kati buli amanja buli omu ajje muddize sente ze. Bayibuli egamba Zaakayo n'ajjayo ensawo abantu n'abaddiza bye yali ababbyeko. Museveni talondangako service delivery olwali okulinnya mu ntebe yatandikirawo okutubba miliyoni akuwa siringi 7 wabula akootinga Yesu mbu ye Yesu era yalonze abavubi bagende babbe. Abavubi Yesu be yalonda tebaali babbi. Nkutereddeko ekitabo ky'ebikolwa by'abatume nga Bayibuli egamba wano Yesu yali amaze okugenda abayigirizwa ne babuulira enjiri. Bayibuli egamba abantu ne babeeyongerako nga bangi ng'omulimu gw'enjiri gutambula kati ne banoonya engeri y'okugabana emirimu nga tebasobola kuleka njiri ate bagende mu kiyungu okufumba n'okutegeka ebyokulya. Bayibuli egamba bweti mu kitabo ekyo kye mbawadde eky'ebikolwa by'abatume essula y'omukaaga Bayibuli egamba nti ne batuula ne balonda abantu abajjudde omwoyo mu kiyungu. Ne balonda Stefano bamulonderako banna abagenda okukola mu kiyungu nga naye ne mu kiyungu balondayo abantu abajjudde omwoyo just mu kiyungu. Mu kiyungu okukola ku kyayi ku sukaali ku kufumba ku kwokya kasooli. Kasooli w'abatume olina okuba ng'ojjudde omwoyo. Service delivery oleete kasooli ng'awera. Oleete sukaali nga temumubbyeko nti ne mu kiyungu balonderayo omuntu ajjudde omwoyo. Bye byawandiikibwa bye mbaleetedde kati mmaze obisoma gw'abadde nninda osoma Bayibuli ewedde kati ngenda kunnyonnyola byawandiikibwa. Museveni buli lwaleeta omuntu aleeta omuntu ng'azze kubba. Nyina abantu benjogerako ennyo wano besigenda kuvaako. Museveni buli lwayagala okubbira ebbanga lyonna aleetawo Jim Muhwezi ne mukazi we. Jjo naboogeddeko n'olwaleero mbaddamu kubaze example namu. Museveni Yesu be yalonda yabaleeta nga bazze kukola mulimu n'olwaleero gutambula. N'olwaleero tubuulira enjiri bali abavubi abaali abeesigwa service delivery gye baawa olwaleero munnyimiridde. Olwaleero munnyimiridde. Njagala Museveni otubuulire omuntu yatandika Taso n'aleeta Taso nga taliimu magezi go nga ye yennyini yaki-initiatinze. Taso eri ludda wa Taso mwagirya ne munywa n'amata g'abalwadde mu State House. Museveni ne mukazi we ne mutuula ku bijanjaalo by'abalwadde ne mubirya. Ne mutuula abo abataso baagabanga obuwunga bwa yero. Ne mutuula ku buugi bw'abalwadde ba siriimu. Sukaali w'abalwadde ba siriimu ne mumunywa mu State House nga tubagulira sukaali, tubagulira amata, tubagulira nandaweya ze mwambala n'ebyabalwadde ne mubalya. Nabyo ne mubirya abalwadde ne baafa. Bayibuli egambye ne mu kiyungu balonderayo abajjudde omwoyo. Olwaleero tukomezaawo Jim Muhwezi omutadde mu Ministry of Defense.
oyo Jim Muhwezi bamusensalingako mu parliament ya 21 wini byanyuma nakwata wansi ne waggulu okusensalinga oyo omusajja omujjamu obwesige noddamu n'omukomyawo buli woyagala okubba omuteeka wabula otugamba mbu obalonda nga Yesu bwe yalonda nti nga bwe yalonda ba Petero mbuulira Petero yabbaki Museveni Petero yabbaki Yesu yabatuma kubbaki gwe mbulira Yesu kye yabatuma okubba era mbulira kye babba ne bakireetera Yesu nange nkubuulire kye babbye ne bakikuleetera igwe ne Sam Kuteesa muli ku fayiro y'omusajja oli omukyayina bamuyita ho erya ho nakwatako amalala sigajjukira gwe ne Sam Kuteesa muli ku fayiro mu USA ey'enguzi nti omusajja yabaleetera enguzi gwe ne Sam Kuteesa gwe gwogamba gwe walonda ne muteesa ne mubba eggwanga wabula otugamba wakootinze ekyawandiikibwa mbuno olonda abatasaana nga bazze kubba oli yalonda abantu ne baleeta service delivery ne bazza hope mu bantu nti omuntu ekyo kyoyagala okwekakaatikamu His Excellency the elected president of Uganda Kyagulanyi yakikoze nti aleese Segirinya n'afiitinga wali buli muntu eyaggwamu essuubi n'amanya nti bw'aba Segirinya asobola okuleeta asobola okujja mu parliament nange nsobola okukikola katate ne Segirinya olutuuse mu parliament n'aleeta ambulance n'ajanjulira constituency ye nti kye mwantuma ambulance yino ngireese eyo ye service delivery tebakuŋŋaanya misolo Kyagulanyi takuŋŋaanya misolo Segirinya takuŋŋaanya misolo alonkinza ambulance service delivery wabula gwe ababo buli we tubalaba n'ekyoto tukikweka temukibbamu evvu erikirimu wabula otugamba mbu walonze abatasaana wamaze naawe n'okwesekerera ne weesekerera ng'owulira by'oyogedde tebikwatagana na biriwo mmwe mwajja kubba njagala otubuulire Museveni okubanga oluguudo lwa Northern bypass mu Lukozi okuva mu mwaka gwa 28 ezo ziri kilomita meka lwa Southern bypass ne Northern bypass oluguudo olwo mu Lukozi okuva mu mwaka gwa 28 wateme vunika eryo nga ndi mu nga ntandikiriza boda awo nga njijjajjamu bwenti ngenda bwenti okutuuka n'olwaliro mukyali ku luguudo mukyalukola terunaggwa era lukulaga mu nsi yonna lwe lusinga okubeera expensive igwe Museveni ogamba buno jjudde omwoyo gwe Museveni ugweteeka mu kifaananyi kya Yesu igwe nga ne bwogenda ku Google bakugamba oluguudo lukyasinze mu nsi yonna luli Uganda Southern Entebbe Express ayo walukola ng'olusabirako kalulu ka 211 n'olusabirako akalulu ka 216 n'olwaleero terunnaba kuggwa tokola kintu nga toyina kyobbawo tokola kintu nga toyina kyofunawo Yesu yakola ebintu era yatusomesa n'agamba mukole ekintu nga temusuubira kubaddiza kola ekintu nga tosuubira kuddiza Museveni toyina kintu kyokola nga tokifunamu olaba ne mukazi we yennyini Janet yawandiika akatabo n'agamba nti baakuwa amata ag'okukubagizeeko ewaabwe n'oyingira mu kasiko n'oganywa amata g'okubuko n'oganywa n'otambula n'oddayo ewaka wabula kati otugamba mbugwe walondedde ddala nga Yesu olw'okuba kabineti yo twagikubyemu ebituli kati ogezaako okwekwata mu byawandiikibwa nedda ssebo soma akatabo k'abachwezi Bayibuli gyesonyowe Bayibuli etugambye nti n'omuntu eyakola mu kiyungu yali alina okuba nga ajjudde omwoyo juzi mwatugamba nti omusajja abadde akola mu State House ng'asaawa ebimuli abbye miliyoni 3 mbu miliyoni 3 azibbye addusa agenze kimakansi kyabadde asazise ebimuli akisudde wano omusajja addusa agenze Bayibuli egamba ne yali atabula kyayi yali alina okuba nga ajjudde omwoyo
kati olwaleero gwe zo tugamba mbu ate museka bannange nalonze abavubi bange nga bayibuli bwegamba walonze babbibo kyovula buli lwoyagala okubba oyina abantu b'oleeta buli lwoyagala okusembya oyina abantu b'oleeta kati waleese ono omukazi yaani bannange waliwo ono omukazi mumunzijukizaani waliwo omukazi bamuyitaani gwe bawadde Luwero Triangle ne Rwenzori region uyo mukazi oyo omunyankole yaani ali related to Janet Kaboyo Alice Kaboyo ajja kole ku nsonga za Uganda ajja kole ku nsonga za Buganda Alice Kaboyo ajja kole ku nsonga za Buganda neza gundi neza Rwenzori mu Buganda temubadde mu muntu asobola kukola ku nsonga za Luwero Triangle juzi wano wakwata mukazi ono omutwala Karamoja bw'omala okubba Karamoja yenna n'omukaliza n'omujja n'omuteeka mu education yegudde mutusibako COVID-19 ekyo ne bwe naasigala nzekka mutusibako COVID-19 mmwe mumufunamu oba gyali oba taliyo mmwe mumufunamu ekirala mmwe bulijjo mbagamba jjo nakizemu ne mbagamba Uganda tewaliyo COVID ne muwakana njagala mumbulire Uganda bwabaayo COVID oyo gwe boogerako omungi ennyo bw'atyo batugamba batanti ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogujja abaana bagenda kudda ku ssomero bategedde batanti 19 omwezi ogujja COVID ajja kuba aweddemu nze nange mbeere mu ebyo nze mutabani wa Katongole mbu 19 abaana bonna okuva ku nasala okutuuka ku university bagenda kuddamu okusoma wabula COVID mungi nnyo n'emirambo gigwa emirambo bagironda ku street nga mayinja bataddewo ekifaananyi nti COVID mungi making sure nti baforcinga abazungu bawa sente musazeewo mutte bannayuganda olw'okuba mwagala okutuukiriza ebyetaago byammwe n'okwegomba kwammwe musaddaake bannayuganda jjo twabadde ku gundi yalumbuye ng'omwana agamba nze bawamba senga wange ne bawamba muwambe ne bagamba ono wa COVID naffe tulina omunene mu magye ne tumukubira ne tumugamba singa bamuwambe bagamba nti wa COVID n'agamba lekangezeeko agezaako okulaba ng'agira bwe yakomawo yabagamba bannange kinnemye senga mumuleke bamutte Museveni yagamba buli ali obubibibi bamutte bagambe nti no wa COVID n'abamagye bakaaba nabo battidde abaabwe nze siyinza kubeera mu bintu ebyo bya kitumbaavu mbunange era omuntu akugamba munnange tosaaga kubanga twamulabye nga bamuzinga nkugambye ebyo ebyokuzinga bayingiza kifaananyi kiri kifiitinge mu COVID-19 kiki ekiri awe buli kyonna ekiri emulago kyekibaddewo lwakuba luli baali baagaanayo kamera baddeyo n'atuyina ebbali mu kukola gwe buli lwolonda olonda omuntu ng'agenda kukubbira bwolonda omuntu ng'agenda Museveni njagala otubuulire gwe yeepanka mbuno biki wano nabasomera ekyawandiikibwa Isirayiri yali ekulemberwa Samwiri nga tennaba kufuna bwakabaka ne bagenda mu maaso ga Katonda ne bamugamba bwe tutunuulira regioni zonna ezitwetoolodde baneiba baffe bonna balina bakabaka naffe tuwe kabaka tukooye priest tukooye kabona okutukulembera naffe tuwe kabaka Katonda n'agamba ani Samwiri n'amugamba Samwiri munnanga abaana obawulidde nti balondere kabaka kubanga era si kirungi beekakaatikako bo betukulembera system bagikyaye baagala kabaka bawe kabaka gwe naakuleetera gwoba ofukako amafuta okuba kabaka wa Isirayiri Samwiri yennyini n'afukako oli amafuta olunaku lwa handing over obuyinza ng'abukwasa Sawulo okutandika okufuga Isirayiri yayogera ebigambo bino bannange nga nva ku ntebe y'obukulembeze buno nyina omuntu gwe nanyiiza nti nedda
nnyina gwe nabbira endogoyi nti nedda, nnyina gwe nabbira ente ye nedda, nnyina gwe nabbira omukazi, nnyina omuntu yenna gwe nakosa nabagamba mbadde mbakulembera bulungi era ngenze mu bulungi. Bw'owabaawo alina kyammanja ajja akyogera enve wano nga nkimusasudde nandinga ova obuyinza. Museveni omanye ebintu byewakabbanga okuva lwe wabeera omukulembeze w'eggwanga. Ettaka eryalinga erya gavumenti si gwe walibba, si mmwe mwalibba. Olyoke weegeraageranye mu Yesu gwe musajja gwe. Yesu yabba ki? Yesu yatwala kintu kyani? Faamu ye ya Kisozi wagijjawa. Kisozi famire tebaliiwo. Kisozi famire bali wali basigaza akataka kawali ku Kisozi house waggulu wa Kepisi. Watoto church ngo yambuka ote nakasero waggulu ku Christ the King yani All Saints. Waggulu gundi eri waggulu ku gundi ngogende eringa ku part of Africa. Waliwo ennyumba ya Kisozi house. Family yo beba nanyini bettaka lya faamu ye Kisozi. Wabasasula Kisozi family wagisasula. Olowooza tetumanyi, olowooza ensi temanyi bwe wafuna faamu eyo. Olyoke weegeraageranye Yesu. Yesu yabba ki? Yesu yattaani. Osse mikwano gyo gyonna ogimaze be wajja nabo bonna obasse obamazeewo. Nomala obbatta n'ottabatabani baabwe, totta bazzukulu baabwe. Myaka 2, myaka 18, myaka 15 bw'oliko botta, watta n'ow'emyezi 3 n'omukuba essasi mu luba. Ng'ojja weegeraageranya mu Yesu, Museveni gwe. Makerere University abantu babimanye. Ettaka lya Makerere lyonna mulibbye. Ettaka eryali erya faamu za gavumenti lyonna mulyegabanyiza. Naye Mukama yeebazibwe kubanga era mugenda ddirekawo. Mukama yeebazibwe kubanga era mugenda ddirekawo. Ate onoolyetika n'olitwale lwakitula. Ne bw'onooliguza omuntu, gw'onooliguza alyetika n'alijjawo. Nze ekyannumye kwe kukootinga Bayibuli ng'ogikootinga mu bintu eby'obufere. N'omala ne weesekera n'okwesekerera kubanga mu mutima gw'okiwulira nti n'oli muswavu. Nkugambye Bayibuli egamba bw'eti nti ne mu kiyungu just okumakinga sure nti gwe makinga sure nti ne sukaali, kilo ya sukaali gye mwaguze etambula mu bwenkanya nga tewali aginuunyeeko, nga tewali agibbye. Bayibuli egamba nti nayo baalonderayo Siteefano eyo yajjudde omwoyo ne bamwongerako ne banne genda osome ekyo ekitabo ky'ebikolwa by'abatume. Naye Museveni buli minisitule yonna gy'olonderamu omuntu omulonderamu ng'omuleese kukubbira gw'ofune. Mukula bwe bamukwata ne bamunyiga ne bamukuba ne bamukuba eruzira. Ne Gimuhwezi ne bamukuba eruzira. Bwe balaba nga abiri siriyasi oyagala basacrificinga, Mukula yagamba bw'ati kati ngenda byogera kuba sinze nazirya nzekka. Waliwo n'omukazi omulala gwe twazirya naye ngenda mwogera. Ngenda mwogera bwe batanzijjayo ngenda mwogera. Ne mudduka ne mumuyambako ne mumugjayo olw'okuba temwagala ayogere Janet Kataaha Museveni. Ate ebyo ebintu byandibadde byavaayo dda naye mwasooka ne mutuula mwenna ne mukkaanya ne Gimuhwezi waako ne mukuba mukakiyinja amasasi. Ye yali ayina ripooti y'ebintu ebyo ne laputoopu ye ne mugibba. Mulowooza tetubimanyi? Oyo mukazi nsiiba mumwogerako nnyo wano. Kati olwaliro okutta omuntu bw'atyo ebyo ebintu byali byakuvaayo mabega eri naye okufa kwa mukakiyinji ne biddamu ne bituula ne bibulira ddala. Baddamu bizuula jjuuzi wano. Olowooza tetubimanyi? Yesu yalondanga abatasaana ng'alonda service delivery. Era ne badelivaringa ne bakola omulimu ogw'amaanyi. Olaba ne Yesu lwe yatuuza abantu abangi Bayibuli egamba baali 15,000 nga tobaze bakazi n'abaana. Kitegeeza baali mu 1,500 n'okusoba. Kubanga awabeera omusajja omu wabeerawo abakazi 6. Awabeera abakazi 6 awabeera omusajja omu. What's wrong with my network?
awabeera omusajja omu wabeerawo abakazi 6 awabeera abakazi 6 wabeerawo abaana 10 wabeerawo abaana 10 plus kati Bayibuli egamba abantu 50,000 nga tobaze bakazi n'abaana kitegeeza abantu bali mu 1,5 Yesu yababuuza mulinawo ki ng'abayigirizwa bajja bamugamba abantu basiibye wano nga bawuliriza enjiri okuva ku makya obudde bugenda naye enjala ebaluma Yesu ababuuza mulinawo ki ebyennyanja 3 simanyi n'emigaati emeka byali byabwe bokka nga bwe batambudde naye baabyogera byonna nga bwe byali ne bagamba ekyamazima tulinawo bino byokka ne bababuulira ddala ekituufu kye balinawo nga kyekyo tulinawo bino byonna Museveni njagala otubuulire ssente za covid abantu ze baasonda mu covid awedde ziri luddawa mu covid oli eyasooka ziri luddawa mulyoke mutugambe nti kati ono aliwo kati ye covid omutuufu duli yaliki nogamba tukuwe emmotoka tusonde emmotoka ezigenda okukola ku covid emmotoka ziri luddawa wazigula gwe gwe twakwasa ssente Museveni wennyini gwe gwe twakwasa ssente juzi nojja n'otugamba nti otegedde abantu bo be batta Ssenyange ne bamuba amasasi Ssenyange abatta Ssenyange bali luddawa wazzemu ekkololo n'ogamba ogenda kumakinga sure nti okwata abantu abakubi Katumba Wamala weebale nnyo weebalire ddala nga tonnaba kukwata bakuba Katumba Wamala bye wanoonyereza ku Kirumira biri luddawa nabikusaba luli ne weebuzaabuza watwala obujulizi obwali ku Kirumira obujulizi bwe wakuŋŋanya ku kufa kwa Kirumira gwe wasookawo n'olinyirira obujulizi bwonna ebisosonkole n'obitwala buli kimu n'okitwala njagala otubuulire bye wanoonyereza gwe wasookawo gwe wanoonyereza era n'ogamba okusinziira ku busungu bwe wali olina ku olwo n'ogamba gwe kaweekwatire mu lipooti ya Kirumira eri luddawo lipooti ya Kirumira eriwa Yesu yattaani Yesu yasuubiza ki kyataakola gwe kitubuulire nti Yesu kino teyakikola ebibyo by'olina okutereeza bikulemye ojja obambira etteeka ly'ettaka lye lyakusookawo ife tukuze tukulidde ku gundi ku mataka nga bakitaffe babibanja naye nga tewali lutalo lwonna wakati wa nannyini ttaka na nannyini kibanja system nga weri gwobitabudde omaze bitabula katuyagala okwefuula omulungi Museveni tuwe ekintu kye wali otereezezza Uganda awo nga kyo wakiyingiramu n'okitereeza era bwe kibanga weekiri sooka otubuulire gwe wakola okunoonyereza kwa Susan Magala mukazi we ye yatta Susan Magala Janet Museveni ye yatta Susan Magala ekyani atakimanyi akimanye kwata Janet Museveni kuba Janet Museveni eruzira ku kyokutta Susan Magala ani atakimanyi nti mukazi we yatta Susan Magala ani atakimanyi nti mukazi we yatta Susan Magala omukwesa ali mu kisenge kyo oyongera muwa bukulu oyongera muwa ministry wabula okwotinga Bayibuli nga bw'oli omulungi nnyo era nga bwe walonze abavubi nga bwe walonze babbi tewalonze bavubi nga Yesu bwe yakola walonze babbi abagenda okubbira gwe buli muntu abeera akola oyo y'omusembya nga bukyali tukkiriza muntu agenda akolera abantu bafunemu oleeta omuntu ng'awo agenda kunyunyuntawo nga zawwo kyovulaba buli muli w'enguzi yenna gwe bagoba aggukira mu mugongo gwo eyo yali statement ya muli agonja Igigi n'agamba buli gwengoba aggukira mu mugongo gwa Museveni ogenda okuddamu omutunuulira bwoti nga mu maaso waliyo Museveni naye ng'oli ali mu mugongo gwa Museveni wanguzi ki gwe wali okutte gwe tuweeyo wenguzi omu gwe wali okutte nti noono nalabye jjo ani Nakalema yeekaniikirira ng'obukamula kwete ali mu paaka mbuno akwata bannannyini baasi mbuno baseera abantu muyina baasi ze mwasangawo ziri luddawo mwasanga gavumenti ya Uganda erina baasi esobola okutambuza abantu baayo mwasangawo n'ennyonyi oyagala kugendako Kaseese oyina ezizo ng'olinnye ennyonyi ddakiika 3 oli Kabaale oli Kaseese oli Soroti oliwa ezo zonna mwazirya wabula mudda ku muntu eyeegulidde baasi mwe museera amafuta mwe muyina emisolo emingi asazeewo agambye okusinziira ku biriwo nange okufunako omuntu mutwalira emitwalo 10 mbuno Nakalema amuteekako empimbo muyina baasi
Muina baase zammwe mbusimanyi mbuno ne poliisi ereeta. Poliisi etambuza ebigere, poliisi etambulira ku bodaboda. Museveni bino ebintu wabikola ng'olowooza nti gwe ofunamu. Kaakati bikuddidde, kati bikuddidde. Nkubuuza, baasi za gavumenti ze wasangawo ziri luddawa olyoka ogaana abantu okuseera transport? Kubanga nabo bagenda okukola ekyo abeera amaze okubala nti bwe nzijako amafuta nembalako bino nenzijako bino, nange nyina okufisaawo ebiri egibeezaawo abantu bange. Agenda okumaliriza ng'omuntu alina mutwalira 10,000. Bwe wandibadde olumirwa bannayuganda kiwabadde olina okukola, wandibadde ogamba olw'obutalinnyisa transport nti liita y'amafuta ya 2,000 temutwalira omuntu essente ezisukka 1,000. Awo tukute nti Museveni olumirirwa. Olina baasi ezizo. Wabula ojjudde obukuusa naye Mukama yeebazibwe kati tukulaba. Mukama yeebazibwe kati ogenda okukola ekintu nga tukulaba. Museveni tukyalina kintu kyoyinza kutukweka kuba ne bw'oyoge ogenda okujja bwoti nga twamaze dde okukutegera nekyogenda okwogera. Kyova olaba kati oswala oyogera ne weesekerera ng'olabira ddala oyogedde busiru, ate ne Mukama yeebazibwa okukusiriwaza. Yongera oyogere obusiru mu linnya lya Yesu. Nkugambye buli kivume kyonna Uganda ebonaabona kubanga ekibi kye Uganda kisibuse wo. Ekibi ekibonyabonya Uganda kisibuse mu State House. Yensonga lwaki kisasanidde eggwanga lyonna nti gwe mubbi gwe mutemu. Nkugambye mukazi oyo yatta Susan Magala, ekyo bwe muba munnoonya mu nkwate. Mukazi oyo yatta Susan Magala. Juzi watugamba nti gwe wategeera abatta gundi Ssenyange bali luddawa. Enanga n'ayogera n'agamba twabategedde tulinda kiragiro kya pulezidenti tubakwate. Enanga nga yayogera tulinze pulezidenti atulagire, wabula kamera z'abatulaze mu drone ng'etambula Kasubi netolaawo sa Apollo bweti bwayise twabalabye twabategedde. Ye pulezidenti bali wa pulezidenti bali luddawa abatta Ssenyange. Gwe agamba nti ogenda kukwata abagezezaako okutta Katumba Wamala. Osobola okwekwata Museveni, osobola okwetwala gwe Museveni, osobola okwekwata gwe ne wetwala eruzira nti no wabadde otta Katumba Wamala. Olowooza Katumba Wamala tukimanyi nti wabadde omutta? Olowooza tetukimanyi nti wabadde otta Katumba Wamala? Tetukimanyi nti wabadde otta Katumba Wamala nga bwe watanya Kayirima? Tetumanyi nti wabadde otta Katumba Wamala nga bwe watta Kazini? Ani gw'otasse Museveni? Wabula otandika okwekola ki? Okwesudiya mbu gwenga Yesu wagenze ku nnyanja n'olonderera abavubi. Nedda ssebo, abo walonze babbi. Osobola otya bw'obanga ogamba nti walonze ng'olonda service delivery nga Yesu bwe yakola? Tusobola tutya okuba nga ffe bannayuganda tulina amasannyalaze agaffe Katonda ge yatuwa mu Uganda? Resources zaago zirinakyo Katonda yazituwa. Ife ne tusasula amasannyalaze unit ne bwe nagiyita liita, unit y'amasannyalaze nga ya buseere okusinga Abannakenya abagasuubule okuva ewaffe, bo ne bagasasula ku ssente entono e Kenya. Ffe bannayuganda we gava bannannyinigo ne tugasasula obuwanana. Omunyarwanda n'asuubulako n'aguzaako omuntu we n'agasasula ku bbeeyi entono, nze omunnayuganda ne ngasasula ku bbeeyi ennene. Eyo service delivery nange mbikirize. Kyova olaba Museveni wabadde ogwana kufa ggulo. Okulwawo ennyo okuwangaala ennyo wabadde olina kufa ggulo. Naye tukyasaba Katonda waakiri akutte leero ofe leero, kubanga Museveni oli kikolimo. Toyina kalungi nakamu kuyagaliza Uganda kubanga watuzze emabega okusinga nga tetunaba na kufuna independence. To the extent nti nebye tukulabirako oyinza otya okujja mu kyasa kino gwe ngoze okutulaga tukulabireko n'otulaga mbu okola nnyo nnyera eggwanga oli wadde ekyokulabirako nti n'ofukiriza obucupa ku mulembe guno.
n'otulaga mbu otekawo wana akacupa n'okasibako akati n'okasibako akaguwa ne kalengejja n'oleeta empiso n'ofumita ku katuli ne kaleeta mpolampola ecupa eno esobole okuba nga emala ekitooke kino ennaku 7. Ebintu ebyekisiru ebyo baabikola mu myaka gya 1920. Olwaleero byotugamba tukole leero. Ensi zirwana kulaba nga n'omuntu w'omukyala afuna intaneti wabula ofuba kulaba nga n'ow'e Kampala tafuna intaneti. N'ow'e Kampala n'omusalako intaneti. Wabula bw'ovaawo n'otugamba nti oyagala Uganda ekule. Wabula bannayuganda omakinga sure nti tebafuna intaneti, tebamanya kiki kigenda mu maaso, tebamanya nsi bw'etambula. Oyagala kutukuumira awo mu bintu bye ebyekisiru. Nange mbikkirize. Wabula n'abaali kugambyeko bakutya. N'abaali kugambyeko bakutya. Kati ffe katukubuulire kubanga Honorable Kyajo yakugamba nti wagenda kujjawo generation ejja okukugambako bo bw'obanga wabasirisa mu bulungi ne mu bubi. Yakugamba wagenda kujjawo generation egenda okukubuulira era bo ebyabalema okukubuulira batukubira ne babitubuulira. Batukubira ne tugamba yemmwe generation gye twalinda ne kino mukimugambe kubanga era otusibye otukongoseeko otukubye tiya gas kati tukyayagala yadde tiya gas okufuluma mu store kubanga otukubye tiya gas n'onkoowa weetuli otusibye n'okoowa otusse n'omala okututta direct kati otuttira mu covid weetuli mu 7 tosobola kutumalawo senga wali wa kutumalawo otusse okuva mu 7 paka leero. Naye era wabaawo abasurvivinga, wabaawo abasigala ate buli kyokola tukiraba. Ne bw'otutegamu tubalaba gwolowooza bw'abanga Joyce Ssebuggwawo nga yali w'amaanyi ennyo Nuupu gwolowooza yandimutaddeko omuntu gwolowooza olowooza lwaki Ssemakula Lutamaguzi ye tetwamusimbako muntu gwe watugana omusimbako lwaki Nabbosa ye twamusimbako agatalaba tamala emirundi tumanyi bw'okolagana nabo ne botakolagana muffe oba mwe opposition eyo yaliwo bokolagana nabo tubamanyi. Nkubuuzizza olowooza lwaki Lutamaguzi tetwamusimbako muntu ate nga yali ku tiketi ya DP olowooza lwaki basaalirwa tetwamusimbako muntu otuyita basiru tokyalina ky'oyinza kutukweka. Bye wali olowooza Bayibuli egamba bweti nti Katonda agenda kuddira abagezigezi amagezi gaabwe agafuula obusirusiru kyovula bakati ogenda okujja okwogera nga twakutegedde dda. Buli lw'oyogera oyogera obusiru ng'amazima ogalese wano. Era negundi agambye Joyce Ssebuggwawo yagambye bino byonna Nuupu ye yabireeta. Senga Nuupu teyansimbako muntu, senga tebiri bwe biti nedda nnyabo naffe tulina ensonga lwaki twakusimbako. Omanye ebintu ebyo ebitiibwatiibwa ebyo maama gundi maama Nabbosa Joyce Ssebuggwawo nedda nnyabo maama Nabbosa era bonna aba opposition bamwogerako bonna era ninze maama Nabbosa ayise statement nedda ffe twamutegeera emyaka egy'emabega nga mwe temunnamuzuula bwe mba mwali temumubikeera ffe twamutegeera mwe temunnamuzuula y'ensonga lwaki twamuggyayo. Eno generation tetulina muntu gwe tuwalampa tumenya system ezo ez'obunnanfuusi ezo ez'obulimba abaana bakulaze ng'atiikinga akalulu oboyi amuli ati ali waggulu omukazi ali wansi atiikinga mmwe eno generation bw'ogiraba dduka tetusobola kukkiriza nga muzanyisa bwe mutyo kyovulaba ne mu kkanisa n'abasumba tetusobola bata kyovulaba guno omulembe tugenda babuulira Katonda akolera mu bantu tetusobola baleka. Nalabye bujingo nga yeekangabiriza omanyi Katonda ebyawandiikibwa biri muno nga Katonda sparinga ebifo ebimu okubeera nga yewasisinkana Katonda. Kituufu kyewayogedde 100 ku 100 ekkanisa ebeera kkanisa nga abagirimu n'abagikulembera bagifudde ekkanisa. Kyangu nnyo ekkanisa okufuuka ekidandali, kyangu nnyo ekkanisa okufuuka essabo, kyangu nnyo ekkanisa okufuuka forex bureau. Ey'omu Yerusaalemi Bayibuli egamba yaliwo nga yeekaalu era ng'ebweru eriko omusaalaba omuwanvu ng'eriko ekigambo yeekaalu you are welcome to naye nga munda batunda mayuba munda bavungisa ssente. Yes
Ekkanisa abakulembeze b'ekkanisa mwe mugifuula ekkanisa. Abasumba bwe mutandika okubeera mu kkanisa ne mutandika okuwasa babiri babiri, omukulu n'omugoba n'owasaawo malaaya, ab'omunda ne beewasa ono ayagala sisita gundi, eyo eba tekyali kyaki bagiggale. Kuno okuggalwawo kw'amakanisa gano Katonda ayinza n'okuba ng'akinamu omukono. Omukazi yagambye nze ebbanga lye mmaze nga mbonaabonera mu balokole nazzeyo neetondera emmandwa z'ewaffe nenzeegayirira zinsonyiwe kubanga nazinyiiza nga nzungira mu balokole. Wabula gwe otugamba mbu obulokole bulungi nnyo bw'amaanyi nnyo era bakoze bubi okuggala kyaki ng'abantu bazidduka mu babbye. N'ogamba tuyagala muntu akukubira ssimu esukka ddakiika nga akunyumiza ebizibu bye. Kakati genda osimba ebijanjaalo anti wakoowa okukubira essimu, genda oddeyo otembeeye, ekkanisa baziggale kubanga zaafuuka mpuku z'abanyazi. Bayibuli egamba bweti Yesu amala bagobera bweru. Bw'amala okugobera ebweru abavungisa ffeeza ne zaabu, Bayibuli egamba etya nti awo abalema abalwadde ne bamuzibe ne bayingira ne bawunyezebwa. Olwo neefuuka ekyaki luli yali Forex Bureau. Ng'omuntu nga bawandikako ekigambo ekinene bweru nga waliwo awo akapande Dabishil Forex Bureau. Ayina euro yayingira, ayina riyalo yayingira, ayina euro, ayina paundi, ayina dola mu kyaki nga bateekamu nga bakubamu obugundigundi. Ono atunda amayuba, ono atunda doodo, ono avungisa kyenji, ono akola bwati, ono wa binusu, oli wa mpapula. Bayibuli egamba awo wonna tewaliiwo mulwadde yagiyingiramu, abagiyingiramu be balinanga ssente abazze okugula. Olwaleero y'ekkanisa y'e Uganda abayina ebizibu Yesu bamuteegera bweru. Bayibuli egamba nti abaamuli mu maaso n'emabega nga bayimba ozaana omwana wa Dawudi, mu yeekaalu temwalimu yayimba nti ozaana omwana wa Dawudi. Era mmwe babujinga ekibaluma si lwakuba nti ekkanisa baziggadde, lwakuba ebiweebwayo babiggadde biyimirire. Wamma mmwe batabani ne bawala ba Katonda, noonyeza Mukama awo wooli. Munoonyeza awo wooli muyita ajja kwanukula. Nagambye omukyala namuweereza ka audio. Ne kalimu ennyimba z'okusinza ziringanga 6 oba 5 nga ziri wamu bwe ziti kaddakiika nga 20 mu ziizo kusinza kwokka. Ne ngamba omukyala essimu eyo giteeka omwana ono emitwetwe awuliriza okusinza okwo. Nangamba tawulira. Ne mugamba gwe kuteekeyo Katonda ajja kunyumya naye waali, omwana ajja kudda engulu. Ne mmala nange ne ndikodinga audio nti Mukama ono omwana ow'emyaka 2 talina kye yayonoona, gukyali mwoyo bwoyo. Omwana tamanyi era talina kye yali ayonoonye nga yeetegerera. Musumulule ne nebaka budde bwabadde ekiro nagenza ozuukuka nga audio bujulizi bwerere munnange pastor webale era munnange omwana ayogedde agenza ozuukuka nga ayimba kipiira kye bulijjo kyabadde avuga era ng'ayita ne banne. Weeks 2 omwana abadde ali mu koma, tebamanyi wa waali, balinza akantu katono bwe kati. Munoonyeze Mukama awo we muli, mugende ku YouTube. Bw'oba owulira ng'oyagala kusinza, bw'oba owulira ng'emmeeme ekukeŋŋenteredde, genda ku YouTube otekemu ennyimba z'okusinza, worship songs. Oteeka awo kiyingiremu nga zisinza nga essimu yo yesi ng'oli ku ssimu yaawo, kiyingiriremu awo osinze owulire okubeerawo kwa Katonda, omugambe ky'omugamba, otambule ogenda okole, saavisi ejja kuba ewedde. Katonda mumunoonyeza awo okutuusa nga bwe mumulinda okutuusa lw'anaataaninga tebo zonna eziri mu kyaki n'agobera ebweru abo abavungisa dola. Namuwulidde yeewolereza anti omanyi n'eggwanga libeera ne State House, anti ne Museveni ennyumba gye yeezimbira si mwayimirira okufuga eggwanga kubanga ennyumba efuga eggwanga emanyiddwa. Weewava obuyinza ne Katonda ayimirira mu kyaki. Nedda ssebo, nedda. Bayibuli egamba 2 oba 3 nja kubeera mu masekkati gammwe kasita munaabeera mu nze. Peetero baamukwata ne bamusiba nga buli gwe basanga asaba. Bayibuli egamba nga bamaze okutta Yakobo bamaze omusalako omutwe. Pasita Peetero bamukutta ali munda, ne bagamba kati essaawa zino ayingira mu kyaki awedde, ekkanisa mugiteekeko ekkufulu. Ne bagiteekako ekkufulu ne badduka ne bagenda ew'owooluganda mu ddiiro.
ne basaba ne bagamba mukama kati jangu tutase kuba ne pastor bamukutte assistant we bamusazeeko omutwe ne pastor ali mukomera malayika nakka nga bali muddiire wa sister muddiiro mugende mu madiiro gammwe musabe mugende mu madiiro gammwe musabe mukama mumunoonye mu mazima ne mu mwoyo oba ekkanisa baziggala baziggale kubanga era zibadde enzigule abantu ne baddayo ne beetondera emizimu gy'ewaabwe ne baddayo ne beetondera emmandwa z'ewaabwe bugingo sirika bugingo okyakaaba paka okutuusa lw'oligenda ne weetondera mukazi wo era n'oweenenya bulungi nnyo mu maaso ga Katonda n'oddira mukazi wo yo Qur'an egamba bwe Katonda takulinako buzibu ng'onyiizizza omuntu ye asigala asirisa atunuulira oli gw'onyiizizza ebbanga lyamala nga akunyiigidde ne Katonda asigala takusonyiye Qur'an bwetyo bwesomesa era Qur'an egamba bw'omwetondera n'akusonyiwa nga ye Katonda akita aba takubanja genda weetondere Teddy Bugingo osumululwe ebyo byonna by'okanika obikanika kubanga Teddy Bugingo ebbanga ly'onoomala ne malaaya ey'ewaka lyebbanga ly'ogenda okumala mu kuleekaana mu kukaaba mu kuwoloma ne mu kwejjusa yes Bayibuli egamba bweti Bayibuli egamba waliwo omwana eyazaawa n'azaawuka omwana oli eyazaawa kyamutwalira okusooka okutuula gye yali Bayibuli egamba bwe yagenda n'anoonya emirimu ssente kitaawe ze yamuwa zonna aziridde obusika bwonna abutunze bwe yali aweereddwa n'agenda n'atandika okunoonya emirimu omulimu gwe yafunanga gwa kulunda mbizi n'atandika okulya ne ku mmere y'embizi kyamutwalira yo okusooka okwerowoozaako bwe yeezuula n'agamba naye bwe nzire wa taata tansonyiwa lwaki ntuuka okulya emmere y'embizi nga kitange akyaliwo akyali mulamu olwo olw'okubanga yampa ebyange olwomba sikyali mwana waakiri kanzireyo mpakasa ewa taata okusinga okupakasa wano kanzireyo nzikiriza taddamu kumpa kyabugagga kye naye kanzireyo waakiri musabe omulimu nkole ewaka kyamutwalira ye kwezuula Bugingo nga tonneezuula kuddayo waka sooka weezuula ogambe naye Teddy simulinaako empeta talina empeta yange talina erinnya lyange wakiriddayo ku lw'okubanga yasigaza erinnya lyo ono talina linnya lyo era ne bw'obyogera mbu simanyi Makula Bugingo simanyi Nantaba tebijja Teddy Bugingo tiki 100% n'eggulu likimanyi ebyo bye mukaabakaaba mwe musinze okubba abantu abamu ennyumba muzizimbye muzikweka mu ttaka kati mugume ffe bye twabigumira dda tusuza enjala tusiiba enjala ffe bino bya covid ate era ffe tebitukwata nako nnyo kubanga era tubadde tuhasolinga bwe bulamu bwe tubaddemu kakati yessaawa nammwe munoonye ku Mukama mu mazima ne mu mwoyo if not ekkanisa baziggale pasita gwoyogedde ekkanisa baziggale wamma Katonda mu munoonyeze ewaka ate agenda bakolera nnyo mwongere okutegeera nti Katonda ali awo kumpi bagenda ne batugamba mbu abeera mu makanisa mwokka nedda ssebo Bayibuli tugamba ali buli wantu 2 3 bwe mubeera ku lulwe ajja kujja mufukamire musabe mu munoonyeze ewaka yes tetwagala byakutulimba Museveni anaazina takumba bukyanga bakuba lunaku tugamba ngenda bakwata Abaganda bagamba nti anaazina takumba gwe batulage nti nno wuuno anaazina takumba ono bakwata ddi Katumba Wamala yasoose okugezebwako okukubwa amasasa e Uganda kubanga wandi tugambye nti eno keesi mpya tebangawo kati otandika butandiso ginoonyereza bibaddewo bw'oba sigwa obadde obatta abatta baliwa era emisango gy'oyingiddemu okunoonyereza gyo lipooti yagyo eriwa gwe wabika Susan Magala wategeera nti Susan Magala afudde gwe wamubika mu statement yammwe mugamba bwe muti nenkwata essimu nenkubira
taata w'omwana ne mugamba amusole omuzzukulu sisobodde mutaasa bamusse wategeera otya nti no bamusse ripooti ye eriruddawa gwe wanoonyereza ku Susan Magala ne Kirumira ne Ssenyange Mando ezo ripooti ziriwa ebyo byonna Katonda akuleeta akutubikkulira mu 7 buli lwe tukulaba tulaba sitaani buli lwe tukulaba tulabira ddala sitaani yennyini toyina kifaananyi toyina kintu ky'oripresentinga nga bw'olaba nti ŋŋaali omuntu bw'alaba ŋŋaali ajjukira akabonero ka Uganda omuntu buli lwakulaba alaba malayika w'okufa omuntu buli lwakulaba alaba enguzi omuntu buli lwakulaba alaba obubbi omuntu buli lwakulaba alaba sitaani buli lwolabikako ku TV abaana baffe tubakweka tubasibira mu bisenge tebakulabako wakiri bali kusomako busomi Bayibuli bw'osoma Bayibuli Yesu yalonda abantu nga bansonga y'ensonga lwaki omulimu gwe baakola n'olwaleero gwe tutambuliramu n'olwaleero omusingi gwe baasima amazima ge baakozesa ge tulina okutambulirako era ge tutambulirako gwe Museveni tuweeyo ekintu kye watandika nakyo nga n'olwaleero okyakirimu watandikira mu DP simanyi UPC simanyi UPM buli kimu okirekaawo okwata kirala UPM noba mu UPM kati watuwandiikira akatabo ng'otulaga nti gwe mulungi okatuteereddeyo tubadde tukasoma wakawanuddeyo lwaki wakajjeeyo Yesu bye yakola tubisoma n'olwaleero yabirekawo n'abali e Isirayiri bagendayo ne babirabako nti kino kyali wano kino kyekino abatagendangayo tubiina mu Bayibuli Museveni ebibyo lwaki wabiwanuddeyo ku neeti olyoke weteke mu kifaananyi kya Katonda wamaba mikwano Mukama abawo omukisa kubanga n'ebyokwogera tubeera na bingi nnyo tetusobola bimalayo nga mmaliriza Mukama Katonda omungi ow'ekisa abawo omukisa n'ebigambo ebyo tusomye mu kitabo kya Matayo essuula 4 olunyiriri lwa 19 ne tusoma mu bikolwa by'abatume essuula 6 olunyiriri lw'okutaano era n'olw'omukaaga mwe tujje ebigambo byetwogedde leero Bible and Politics enamba yange eyo simu waliwo omukyala yange nti bulijjo ngisoma nnyo nga emulemu okuwandiika eri +974 33 93 96 39 ndowooza lwaliro ngisomye mpola +974 33 93 96 39 eyo ye namba yange Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa tujja sisinkana olunaku lw'enkya Museveni mumuwe ebigambo bye yasinze okubba ettaka kati Museveni obonaabona n'ettaka lya Buganda lwaki ani agambye nti ffe ettaka litumenya ffe tetulina mataka bw'obanga olumirirwa ffeffe tukugambye totulumirirwa lwaki otulumirirwa gwe otabudde ettaka buli awali ettaka gwe olitabudde oyo ebidi alamu atemako abantu emikono gwe ebidi gwe opika oyo omuyindi agenda akyankalanye gwe kikyonco gwe ddodo gwe buli kimu gwe Buganda yasangibwawo ng'Omuganda akuwa ettaka Omuganda ng'akuwa ekibanja nkugambye jjajjange yajja azunga nga wa myaka 18 n'azunga okuva mu Ankole najja natandika okulunda ente z'abantu mu Buganda nga wa myaka 18 n'awasiza mu Buganda ne wabawo omusajja Omuganda musajja musese Omuganda omusese ng'alina ettaka lye n'amuwa ente ze n'amugamba zino ente nti zirunde sina ssente nti daily income ogenda kama amatagago nti ozimbe ne wano oyitira wano ne wano na wano nkuwaddewo n'amukolera n'endagaano nkuwaddewo musajja Muganda awata gwe Museveni kakkanye engalabiyo omusajja Omuganda n'awa jjajjange ettaka jjajjange n'awasa n'azaalira mu Buganda bakitange ne bakulira ku ttaka eryo ne batuzaalirako kakati njagala ombulire nannyini ttaka alina nsobi ki okugaba ettaka kyekikuluma yamugabira bugabizi ttaka
ate n'amukkiriza nga n'ente zisula wa jjajjange n'ente nga yazisuza n'amuwa n'obuyinza ng'akeera ku makya n'asolooza ente z'abantu abalala ku kyalo n'agenda n'azirunda ng'akawungezi buli omu ajja n'ajjamu eyiye n'agitwala ewaka akawungezi nga buli omu ajja n'ajjaano neyiye n'agitwala ewaka ye n'ayingiza zino eza mukama we eyamuwa ettaka kati njagala ombululira awo nannyini ttaka alina nsobi ki olyoke okuba ekifuba ku ttaka lya Buganda waliwo nga basayininga 1900 agreement waliwo kyogamba gwe mugezi nnyo okusinga generation ezo zonna okuva 1900 ettaka terinsanyusa gwengaani ife bannansi ettaka litusanyusa ettaka lya Buganda litusanyusa kubanga kwe tukulidde tukuze tetulina mataka naye nga tulina bibanja mugundi gwokukusibira ettooke ku ggaali ne bagamba litwale wa nannyini ttaka nannyini ttaka n'akulengera babanga basajja bagagga ayina olujja luwanvu akulengera eringo gye nabuuzaano ono si mutabani wa gundi bannanga muzzukulu olwo nawe ofuuse omwana wa waka era nga naffe tebatugambako kubanga nannyini ttaka akulaba ng'omwana we tusamba n'abaana baabwe emipiira ife abali abapakasi jjajjaffe nga mupakasi nga tulya n'abaana baabwe tuzanya n'abaana baabwe tubakuba amagoolo twabakubanga amagoolo omanye abo abapakasi bazaalanga ne tugenda ku kasaawe nga kali ku ttaka lyabwe ne tusamba gundi omupiira ne tubakuba 3-0 tuddeyo nga ffenna tuli ba mukwano nti gwe Museveni ng'ojja otunyumiza ebyo ebiboozi byo wamma Mukama abawa omukisa Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olwo olunaku olwaleero Mukama taata tukwegayiridde Uganda yaffe etuluma ekizibu kya Uganda Museveni Mukama tuyambe otwale Museveni bw'oba osobola ekiro kya leero bw'oba osobola Mukama kubanga yalwawo nnyo Museveni yali alina kufa emyaka 10 emabega tutaase Mukama kubanga Uganda eggwawo Museveni akakkanya ku bannayuganda abasibako covid ate Mukama tukwebaza kubanga Uganda wagitaasa covid tetulina covid Mukama weebale bino Museveni yatta abantu naye olunaku lumu oli kimuvunaana mu nsi ne mu ggulu weebale nnyo Katonda w'amazima bawalabo ne batabani bo mbasabidde basisinkane mu mbeera ze bayitamu zonna ozibawonye obasumulule mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda ayinza byonna weebale nnyo Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza amiina gwali yongo yagala kwenenya kubanga obudde ndina butono nfunzizza gamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero nzija mu maaso go mpulidde ekigambo kyo nsaba onsaasire obutali butuukirivu nsonyiwa okutambula obubi wanduukulula erinnya simula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mpa omwoyo w'omutukuvu nzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange okulokoka era ndokose amiina Mukama akuwa omukisa mwebali nnyo mwebalire ddala nziramu akalango ke natandise nako bw'oba owulira osobola okuyimirirako n'omwana ono wa struggle bambi alina ekizibu ky'ennyumba 20,000 alwanye nago ebbanga lyonna naye ku lwa covid ono awulira kimuyinze bw'aba awasobola omutaasa buli nnaku z'omwezi nga 8 landiroodi abaamukonkona bw'oba osobola omutaasa ne20,000 ojja kuba okoze nnyo Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa bw'obanga onookisobola jangu mu kabokisi nkuwa ennamba ye mwebale nnyo mwebalire ddala I sign out sigadde yenze ASP Asiimo Wile mbasabira ne bwe mba siri ku kamera wano bwe mba nsaba mbasabira ne namwe munsabire namwe munsabire sala zammwe zijja kukola namwe munsabire nange mbasabire Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire sigadde nze ASP Asiimo Wile naye mwenoonyeze Katonda mwenoonyeze Katonda omulala gweyagala okugambako mugambeko bugambi waliwo master yali atusomesa yatugamba bwati okugenda ku ssomero okusoma gwoyina okweteeramu amaanyi ne research n'okugira oyina oteekamu 75% omusomesa akuwa 25 omusomesa ku 10 oyina okubanga 75 bw'obanga onojja mu kusoma ekyamagezi oyina okuteekamu 75 omusomesa yatandikira awo ne mu Katonda mweteremu 75 omulala oli akuteeremu kali akatono nti ne bw'aba takuteereddemu era osigadde
ofunye D1 obeera oyise wakiri credit 3 oba D2 anti ndi musomesa saabagamba mukama bawo omukisa mweraba